Mane. Ndavuga twese. Era Katonda y'omu mulokole omusira. Saya ngambogera ne mu night prayer. Dirisande. Wasabye yoki? Nzena sabye. Nzara ne Neva kana kudanga antade tura. Bambi Kana kudanga yantenda. Amina. Neva kana kudanga sina yantirira. Amina. Bala wange ono yekulirwa Sanda asaba talina lwayo samubuuzizza nti bwagenda ku kyaki asabayo kinagamba ayawa bujulizi era neyebaza Mukama olw'okumuwa obulamu neyebaza Mukama olw'ebyo byamukoledde okumutonda gwe muganda we Katonda akuwadde obulamu yakutonda n'akuteeka ku nsi naye olw'okuba toyina musajja toyina nnyumba toyina mmotoka olabanga Katonda omuntu atakyasinza okuba kugamba ola Katonda omutadde mutula y'abantu abakyasinza okuba unfair ku nsi kuno olw'emmotoka n'ebyebugagga by'ensi naye ng'omuntu ng'ono yalaba awadde Katonda amutonze nga bw'ali naye atalabanga Katonda wa muwendo nnyo era asaana okwebazibwa. Bala wange ono yakatandika ekyalaani era akeera ku makya najja nayiga ekyalaani tetulina bwe tusuza abaana abawala naye nze nkyulira muli nga Mukama embeezi waffe tugenda kufuna ekifo ekigazi. Mukama akolera mu bantu be era ndowooza mu bwangu obw'ekitalo naffe tujja okujja ku platform eno nate tuwa obujulizi nti twebaza Mukama olw'okutuwa ekifo ekigazi mwe tusobola okuzimba obusiisira bwaffe ate ne twongera okuweererezaawo eggwanga. Ekusaba. Mukama kunsaba. Mukama naye omusaba ki? Sokoddemu otunnyonnyole Mukama omusaba ki? Eki? Mukama omusaba ki? Mukama musaba. Kyonna kinneetaagisa. Nga ki? Obulamu obutagwawo. Obulamu obutagwawo. Soko mbuli amatugo gabaki? Amaki? Amatugo gabaki? Amatugo galwala. Galwala ki? Ebirwadde biganda. Oluganda. Ani yagaa nti bulwadde Luganda? Ani yagaa nti bulwadde Luganda? Ati nisega tegali. Bala wange ono yakatandika ekyalaani era akeera ku makya najja nayiga ekyalaani tetulina bwe tusuza abaana abawala naye nze nkyulira muli nga Mukama embeezi waffe tugenda kufuna ekifo ekigazi. Mukama akolera mu bantu be era ndowooza mu bwangu obw'ekitalo naffe tujja okujja ku platform eno nate tuwa obujulizi nti twebaza Mukama olw'okutuwa ekifo ekigazi mwe tusobola okuzimba obusiisira bwaffe ate ne twongera okuweererezaawo eggwanga. Tuli wano ku programu ya leero ne Saara era tulina bye twagala okumenyaamenya ku nsonga ze. Saara wabadde ki wano amabwa gano? Kimani. Eggwa lyazzeeyo liti? Kimani. Owaaye Saara yabadde ki? Saara yabadde ki? Yagudde. Yakudde akola ki?
nga yatakura takura. Yakudeta kwa abasoko bagamba amanyago gwani. Gwani. Erinnya lyange. Erinnya lyo. Namiga Shamira. Soko badire mu maize obutawulira. Soko bagambe balidire mu kati. Gwani. Namiga Shamira. Nanduga Shamira. Yeddira ki? Nadirangeyo. Wadirangeyo? Ekizenge tojirya. Engere tojirya. Engere. Sijirya. Wali akiriddeko? Sijirya. Oba yeddira soko omubuuze kye yeddira kwata omuzira omubuuze kye. Nebuze. Anasala gani yali. Ate mugambye esaala akali soko omubuuze. Kamaji. Ati. Bakubuuziza soko demo mwe microphone akubuuze soko demo mubuuze kibuuze. Kati soko omubuuze. Soko omubuuze. Ati go omubuuziza luli nogamba. Kaguze. Kaba tubuuza. Nzaba babuuza. Gwa abatubuuza ko kati interview eno gwa abakwata microphone tubuuze ebibuuzo. Soko Soko tubuuze gwa moderator wa leero. Obasala kwa batubuuza kati tuli bagejo. Montuku. What is your name? Aha. Muluzungu. What is your name? Muluzungu. My name is Namiga Shamira. Aha. What is your name? My name is Metalikira Bongo aka Rima Sam. Wow. Tubuuze ebibuuzo tubiddamu. Programu yayo kati gwe tesi. Tukubuuze ebibuuzo. Kulize. Nanduka naye akulize. Question emu. Question endala. Soko obuuze question endala. Olina kugera ku muzindaalo. Nange babuuzizza nnyo okuva we natandika nze ababuuza ebibuuzo. Molukata. Ate wagambye twogere mu luzungu. Wananduka tubuuze mu luzungu. Mu luzungu. Ndizi. Nsakakisa wetizyange. Mane. Damuka tezeka. What is my name is Rima Sam. Metalikira Bongo. Where do you live? Aha. Kalama. I live in Machindie, Ruafu, Bukeje Zone, Salama Road. Where do you live? What is your mother's name? Aha. What is your mother's name? Birungi Fatuma. Aha. What is your mother's name? My mother's name is Saiza. Yeah? My mother's name is Saiza Larina. Larina. Yes. My mother's name is Eva Navanuka. Yeah. Another question is that question, what is your name? Satu. Yauza, what is your name? where do you Where do you live? Neyo. Asigaddeyo 8. Zira kuba 11. What is your mother's name? My brother's name is Asani Mujaba. My father's name is Kasija Nasa. My father's name is Late Mpima Bagenda. Ati leta abaya fa.
Oh God, my father's name is Delet. People forget that you are for. Hey, you're fat. I thought you what are you brother do you have? Aboliza ku microphone oti omwe. So also kaloboliza ku microphone so ko. Brother do you have? Apple pasta do for that. You take it down. And then Many brothers. You have one brother. You're a brother Omulenzi. Now I have two brothers. What? I have two. I have two brothers. How many brothers do you have? Two. Two. Hey, it's two. To get the muscle. And then sister do you have? One. Three sisters. Three sisters. Okay, tell us your sisters' names. So Kayani. Julie. Amina. One. Natitete. Nagai rai ana nakasujashira narikangashariza Wagayigira wa naye. Wagayigira wa. Wagayigira. Anaganda inganaji. Go muntu atakasoma wadde nako kati oba utanga wa. Inganaji. Wasomako? Iye. What is the name of your school? What is the name of your school? What is the name of your school? The name of your school. The name of your school. The name of my school is Naja Zanak Zanar School. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam natulai barakat. Sara assalamu alaikum. Sara assalamu alaikum. Amina. Bangamba. Wori mpaze li chachi josabirako. Chachi bakita bacherinya. Yogerera wa. Says Master Shash. Says Master Shash. Yani pastao. Musumba. Tasta kalena tita. Nani? Sara. Mumanyo yo pasa yakwa n'ekyamagero luli. Yakuba n'ekyamagero n'akuba emizimu mu bantu. Sara, what is the name of your mosque? Omuzikiri gwa gwita linnya ki? Tetulina Elina. Temuyina? Gubera side. Abo wati. Wangamba lyo sabira ku muzikiti ki? Amadira. Amadira. Nati bagwita amadira. Elina. Bagwita amadira. Amadira. Mosiki. Salama road. Malata. Musiramu. Amana. Mulokole. Yataka. Walikutati. Ngosaba. Nera katonda y'omu mulokole omusira. Kakati kusande wasabye.
Kusande. Eh. Iye. Diri sande. Saya yang ngambo gane mu night prayer. Diri sande. Wasabye yoki. Ntena sabye. Ntara girizi. Neba kanu kana kubanga antadetula. Bambi. Kana kubanga yantenda. Amina. Neba kanu kana kubanga sina yantirira. Amina. Kale no gwe munanga ali eyo. Programu eno jija munchi. Tubadde nga basaagirira n'erimu byekuyiga bingi. Oli eyo weekubagiza. Oli olabanga ensi okusaidia ekomye. Olabanga buli kimu kugamba olabanga oba atakiina. Olabanga Mukama gwe yateeka ku kisenge ky'obutaagalwa. Era olabanga Mukama ali okunyigira okwo ewatali muntu n'omu ayamba. Naye nno bwewetegereza ennyo programs zino wadde bingi ebitasobola kwogerwa essaawa zino, naye ate bw'obanga oli mwekkaanya olina kyojja ogiyigamu. Muwala wange ono yeekulirwa Sande asaba, talina lwayosa. Mubuuzizza nti bw'agenda ku kyaki asabayo ki, n'agamba ayaawa bujulizi era neyebaza Mukama olw'okumuwa obulamu. Neyebaza Mukama olw'ebyo byamukoledde okumutonda. Gwe muganda we Katonda akuwadde obulamu, yakutonda n'akuteeka ku nsi. Naye olw'okuba toyina musajja, toyina nnyumba, toyina mmotoka, olabanga Katonda omuntu atakyasinza okuba kugamba Katonda omutadde mutula abantu abakyasinza okuba unfair ku nsi kuno olw'emmotoka n'ebyebugagga by'ensi. Naye ng'omuntu ng'ono yalaba wadde Katonda amutonze nga bw'ali, naye ate alabanga Katonda wa muwendo nnyo era asaana okwebazibwa. Gwe munange ddi lwe weebaza Mukama olw'ekyo kye yakuwa obulamu, yakutonda, wazaalibwa ddi lw'ogendako mu kyaki ne weebaza. Funa ekyokuyiga mu programu eno. Erinyange ey'okusaagira naye ate ejjudde ebyokuyiga. Muwala wange ono asoma kyalaani, Saara akola kapeti. Saara yafuuka musomesa wano era akolera ddala kapeti. N'afuna n'abaziguladde si bangi, naye Mukama nga ye mubeezi bajja kujja. Muwala wange ono ye yakatandika ekyalaani era akeera ku makya najja nayiga ekyalaani. Tetulina bwe tusuza baana bawala, naye nze nkyulira muli nga Mukama ye mubeezi waffe, tugenda kufuna ekifo ekigazi. Mukama akolera mu bantu be era ndowooza mu bwangu obw'ekitalo naffe tujja okujja ku platform eno nate tuwa obujulizi nti twebaza Mukama olw'okutuwa ekifo ekigazi mwe tusobola okuzimba obusiisira bwaffe, ate ne twongera okuweererezaawo eggwanga nga tusuza abalenzi n'abawala. Lekerawo kwekubagiza, lekerawo okulaba nti gwe tosaanira. Bwe baba nga bawala bange bano bajja mu ssanyu epitirivu ne bagamba naffe tusaanira. Twebaza Mukama olw'ekyo kyatuwadde, olw'ogwe Katonda gwawadde. Katonda gwe yatonda ng'oli wanjawulo muko ku bbo. Buli kadde oba weemulugunya, tolina lunaku ddirula ly'osiimye Katonda, Mukama Katondawo. Waliwo neeza okunywa bbiya wezikubula n'onyigira Mukama Katonda, n'ovuma Mukama Katonda n'omukeererako n'obanga atamidde. Naye nno bawala bange bano bo tebalina lunaku balivuma Katonda, bamwebaza bwebaza. Kitegeeza ki? Siima katini k'oyina, Katonda wagenda okusinziira ku blessing n'ebinene. Twebaza Mukama olwa mikwano gyaffe gyonna emirungi gitambudde naffe. Twebaza Mukama olw'amaanyi g'atuwadde ekisa n'obugabirizi. Omulimu guno si mwangu, naye tulabye Mukama ng'atulwanira entalo. Mukama w'amaanyi ekiseera kyonna, ffe twebaza bwebaza Mukama. Programu ya leero bwekyo bwebadde. Ddi lwebaziza Mukama olw'ekyo kye yakuwadde, ddi lw'ofisaayo akadde n'ofukamira n'ogamba Mukama weewaawo weebale. Wadde nga toyina mmotoka, wadde nga toyina nju, toyina kagaali, naye olina obulamu era Katonda yakutonda ng'olina by'osobola okuggusa ne bitegeerekekawo. Ne babitegeererawo. Katonda yakutonda ng'olina by'osobola okuggusa ne babitegeererawo ng'omuntu tamaze na bifumiitiriza. Gwe Katonda yakwawula ku ffe, naye ffe tusobola okufukamira ne tumwebaza, ne tumutenda, ne tumwagala, ne tusaba buli lwa Sande olwo ggwe omwawufu ku ffe. Siima Mukama waakisa ebiseera byonna era yamanyi lwaki ffe yatwawula ku ggwe, era yamanyi lwaki ffe yatutondera mu bulamu buno bwe tulimu, gwe nakutondera mu bulamu bw'olimu. Tumutende buteezi, ekitiibwa kye kigwawo, tekivuganyizibwa.
era tubayaso ategeera kitiibwa kye engeri gye kikolamu na kitambulamu ebintu byabikola mu ngeri ya njawulo nnyo teryanga yaffe abaana b'abantu. Puroguramu ya leero okiyigamu mu kigwali atugoberera. Saala wakoma ddi okusaala? Jitapanipa Ntala Tumalyoka Ku Friday. Yes. Kakati wakoma ddi okusaba? Okusaba. Mukamaka nsaba. Mukama naye omusaba ki? Sokoddemu otunyonyole Mukama omusaba ki? Eki? Mukama omusaba ki? Mukama nsaba. Kyonna kyenneetaagisa. Nga ki? Nabulamu ebitagaayo. Obulamu obutaggwaawo. Muwala wange nno naye Mukama amusaba obulamu obutaggwaawo. Ngezaako nnyo okwogera nga mpogganamu bwe mma njogera naye kuba amatuuge gano tegawulira. Era ndowooza tujja kusaba Mukama atukolera ekisa. Waliwo dokita gwe njagala okusisinka nti oba tusobola okukola ku matuuge abe ng'awulira bulungi. Kyova bwe mma njogera mpogganamu kubanga bw'oyogera empola takuwulira. Kati owaayi ompulira? Ngambye eki kati soko mbuli amatuugo gabaki? Amaki? Amatuugo gabaki? Amatuugo galwala. Galwala ki? Ebirwadde ebiganda. Oluganda Oluganda? Ani yagaa nti bulwadde Luganda? Ani yagaa nti bulwadde Luganda? Ati biseega tegaali. Gatandika gatya okulwala? Gakka. Oba getaaga okutwala dokita n'agakeberamu n'agalongoosa? Byalala tulyazi. N'ensingo n'ebyala. N'ensingo? Ekirwadde kyakkwata? Erirwadde Luganda lyandwaza. Bambi kakati nno obiwulidde muganda wange gwali eyo yafuna obulwadde obuganda bwe bwamulwaza bwagamba. Ate nze nzikiriza nti amatu gasobola okudda okuba waliwo omuntu gwe nayina naye bamwozabooza mu matu ne gaddawo naddamu n'awulira. Oza abasawo basobola otuwulira ddala kiki ekiri ku bulamu bw'omwana wange ono. Lwaki amatu ge tegawulira? Nze ndowooza kisoboka kuba nakikolako korumu omusawo n'agooza ne gatereera. Ekiwa n'ettendo tubiddiza Mukama. Twebaza Mukama olw'obulamu obulungi obuganzi n'ekisa kyatutaddeko. Mukama mulungi ekiseera kyonna era tumulabye ng'asituka abeeko nebyamaliriza mu bulamu bwaffe. Tumulabyeko ng'atambula wano we tuli era tumulabyeko nga bingi byatumalira naye bibadde bayita ebizibu ng'abimenyaamenya. Atubeezezza wano ebbanga lyonna tubaddewo. Oyo atugabirira ne mu kaseera akazibu n'ayita mu bantu abalungi n'atusindikira malayika ze ne zitutuukako wano ne tusurvivinga. Obuweereza buno abubuleesinze n'abaana abalungi nga bano, malayika ennungi. Tusaba Mukama obuweereza buno abufuula obw'ensi yonna era nsaba Mukama olunaku luno alutulage mu bulamu bwaffe era alufuula olw'omuwendo olunaku lwe tulujja wano nga tumwebaza nga tutegese okusaba n'okwebaza nga tumusaba ekifo kyaffe ekipya kiwa omukisa era nga tumwebaza olw'ekifo kyaffe ekipya. Ekifo ekyo ekipya ekitusobozesa okubeeramu n'abaana baffe bonna abawala n'abalenzi. Kati omwana ono okumufuna okumuleeta wano tumunoonya bunoonya. Bambi olwaliro bwajja enkya n'abula ekkubo ate ne tumusanga yanoonyereza walala ekifo kino we kiri. Kakati tusaba nti Katonda wanaatuwa amaanyi tujja kuba tusobola omuwa ew'okusula tumutegekere abenga bambi tasobola kubula, abenga ne bwajja atya abenga tasobola kubula, abenga akeera ku makya n'asoma ebintu nga tataganyizibwa, abenga n'obuyambi bonna bwe yeetaaga bumusanga awo nga tumala kumunoonya ku kyalo olumu n'abula olumu ekkubo ne limubula
obimanyi abaana abalinganga bano wano mu Uganda bakyatulugunyizibwa, abantu bakyabalaba nga abatali baana. Ekyo nno kyabulabe. Kulwa Katonda n'ensi yange nze nzikiriza nti tujja kuba ne Uganda ennungi ey'enkya. Gwe munnange alaba, Mukama akuwa omukisa naawe, webale kulaba, liking ngo commenting ngo bisharing, ensi erabe nti abantu abalinganga bano nabo bamuwenda, abantu abalinganga ffe naffe tuli bamuwendo, tusaanira. Weewaawo.